Find the roadside till you come. Give me love, give me love. Give me more. Okay, Cruise Exclusive kwoli webali nnyo okubeera nga ate munnange otwekuumirako. Y'ensonga lwaki naffe tujja sigala wamma nga tukuweera ddala ebinyuma. Tuli proud powered by Obiva Organic. Y'ensonga lwaki ondaba nga ate nsobola okutambula okubuna eggwanga lyonna nemba nga ate nkutuusaako gwe byoyagala okumanya. Bangi nnyo bwe napostinze video ne muŋŋamba nti, "Alan Cruz, tunoonyeze ku baana abo, tubeere nga ate tusobola kuba nga ate tubafuna." Naye nga tetunagendayo eyo, bannaffe aba Biva Organic bagamba nti eyo gy'owulira y'enkoko y'omu kyalo. Nja kubuulira ekifo kyendimu n'oluvannyuma ojja kukakasa lwaki owulidde enkoko bw'etyo. Kale enamba ya Biva Organic eri 0752 624 27. Bano bajjanjaba endwadde zonna nga bakozesa ebibala n'emiti egyaffe egya wano. Batuukirire dokita yennyini. Ennamba eyo gyenkuwadde bw'omukubira, oba oli mu kiyumba oba oliwa, eddagala balireeta wooli wennyini nnyini. Ennamba eri 0752 60 24 27, ye namba yaabwe. Osobola okuba nga ate obatuukira. Bannaffe Biva Organic basangibwa waliko Access Building, opposite Jovaro Hotel, wali Emengo, Lubaga Road. Oba obafunye bulungi nnyo, oba batuukako bulungi nnyo. Kale n'olwensonga eyo, olunaku olwaleero nsinzidde wano Namaliiri, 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 Namaliiri. Okay, wensinzidde, bangi nnyo mwalabye kali ka video kenapostinze ku page yange aka "Gimme Love, Gimme Love, This Is Love". Rema ng'ali wamu ne The Ben, mwana muwala ono ne mwana mulenzi side eno, be baana abasinga onyumisa ka video ako. Creativity yali mungi nnyo, smile nga kweri, abaana abato okuactinga ne batuukiriza ekintu ekyo nga bwe kyali kirina okuba, kyali kyamaanyi nnyo. Rema Namakula, big up to you. Wasobodde otya okuba nga ate ontuukirira n'oŋŋamba nti, "Alan Cruz, ka video kaba nakalabye era essaawa yonna ngenda kuba nkapostinga"? Kikulu nnyo okuba nga ate Rema wakkiriza okuba nga ate agenda postinga ka video abo n'amaana bano. Nsuubira kibongera amaanyi. Baana bato, as you can see them, very young, nga bwe balaba mu video si bwe babeera. Wano omulaba ng'ali kamuko, bali shy muko, but I believe munzikirizamu bulungi okujja mu interview. Abaana abato bajja kakana nga ate batubulidde bingi nnyo. Be bamu ku kiri ekibiina kya Namuyomba Comedy, ekibiina kyekyo, Namaliri something. Abakulu nawe nja kuba mbaleeta batunnyonnyola ensonga ezo ezikwatagana ku kibiina. Nammwe abazadde abaagala okuleeta abaana, olina kuyita mususo ki, kyekiteekeddwa okuba nga ate kikolebwa, ensonga ng'ezo. Otherwise, Mr Handsome, bw'ontuma siremererwa, era anatuuse dda mu kibuga Namaliri. Wendi nnyo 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 mumanyi wakati omusajja ow'amaanyi mulina akubye ekikumba kyamagye wansi awo n'akubawo akagatto wamu ne madaamu we bwe batuzannyidde akantu wamma ensonga ne ziba. O oh, mwana ayambadde akagatto wansi wano, otegeerawo nti ye Rema mwennyini. Kale ngenda kuba njoga ne Rema ono then ne Daben side zeeno, be basinze okuzannya akantu akatunyumidde nnyo. Otherwise kansooke, sijja sooka wuwo. Ladies, what, ladies first, owulidde? Yes. Si kyekyo? Kyekyo. Kyekyo. Nsookedde eno. Ha, Enjo, bannange, wankubira akantu. Naye Enjo, okyajjukira ebigambo bye wayimbye? Ye. Okyabijjukira? Ye. Sooka onyimbiremu. My sweet mutima, eh. Baby, come come saye. Eh, owasingusika. Baby, come come sa my sister mutima, eh. Baby, come come sa. Oluyimba olumanyi, Enjo? Amanya bakuyitaani? Amanya nze Angel Bena. Enjo Bena? Ye. Ate eryekiganda, kale eryewaka mu kyalo bakutuma linnya ki? Sirina. Tolina? Ye. Tolina linnya nti oba Enjo Namuyomba oba Enjo Namutebi? Sirina. Kati gwe kusomero ku ripooti bawandikako ki? Angel Bena. Enjo Bena? Ye. Taata we yaani amanya? James Mukama. James Mukama? Ye. Ate taata, ate maama? Mama Naranga Vicky. Naranga Vicky? Ye. Bakuzaalawa, obeerawa kale? Mbeera Namaliire. Namaliire? Ye. Gyokulidde? Mm. Eh, taata akola mulimu ki? Mupoliisi. Taata akola mu poliisi? Bano bakuba emundu pupupu? Ye. Ate maama? Maama talinayo kyakola. Talina kyakola? Atunda ngoye. Atunda ngoye. Atambuza engoye oba just atuula awo ne bajja ne bagula? Atuula awo ne bajja ne bagula. Kati gwe ekibiina wakijoininga ddi? Nange bandeeta nkyali muto. Sijjukira byaliwo. Ŋŋenda kukuddira enjo. Gwe enjo olina ebinyuma. Ee, mpola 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 mpola. Omwana omuto omukwata mpola okkakkana ng'ate abakulu bye baakookinze tobiyiye. Ah, ogamba otya? Mba bulungi. Oli bulungi? Amannya bakuyita ani? Bampita Shavin. Shavin? Ashavini, Shavin? Shavini. Shavini. Eriyo neryenkozesa Shav Shavins. Wanki taata? Shav Shavins. Shav Shavins. Oyo aba w'amaanyi. Olwo ng'oyingidde ku stage? Eh. Bw'oyingira ku stage nga bakuyita ani? Shav Shavins. Shav Shavins, eh? Eh. Osoma? Nsoma. Osoma class ki? P2. P2. Enjo osoma class ki? P3. P3, eh? P3 B, P3 A. P3 B. B. Kale. Aha. So munnange omukulu osomera wa? Nali nsomera ku Kitende naye kati bagenda kunkyusa. Bagenda kutwala. Tonnabitegeera bulungi. Sinnabitegeera. Kati k'okubeera obeera wa? Mbeera Namaliiri. Namaliiri, eh? Gye muva kati gwe ekibiina ani yakuleeta mu kibiina? Eyandeeta mu kibiina yali Mr. Dan. Mr. Dan? Yakugamba ki ng'akuleeta? Nze yaŋŋamba tugenda mu kyalo nti bino bye bakola ku ssomero okoze bulungi kati ne muwummulamu. N'aŋŋamba nkutwala mu kyalo. Bwe yantwala n'andeeta eno. Tewagamba nti iwe eno gy'ondeese mu kyalo? Nali simanyiiyo. Era nze yantwala nali mmanyi eno. Kati ogenda otuusa nga bakuzannyisa ebintu byabwe? N'obyagala oba wasooka beera awo ng'ogamba bannange? Basooka kunjigiriza naye nange ngenda nga binyuma. Naawe n'obizannyamu? Nga binyuma. Ani gwe wasangamu ow'akabi? Nasangamu Namuyomba. Nga ye ow'akabi alimu? Ye yalimu. Ng'atuukikako oba nga tayogerekako nga w'amaanyi? Era ng'akukkirizaako kale n'oyogera naye ennaku zino mukaamu. Naye nga yaggyeyo kkala ze entuufu. Olugwako. Olugwako. Ate teryakutaasa. Namuyomba tataasika. Kale kati gwe oyagala kubeera ki? Nze njagala kubeera muyimbi. Oyagala kubeera muyimbi? Muyimbi kyakusinga okukunyumira? Omuyimbi asinga okunyumira mu Uganda ye. Eno. Fik. Fik Fameica. Naye akayimba ka Fik k'omanyi? Sirina ke mmanyi naye nga nnyimbira bulungi. Akuyimbira bulungi? Naye nga ngezaako obuyiga. Kaliwa k'ogezaako okuyiga ennaku zino? Kano akagundi. Akaaki? We are fresh and clean. Tuli bato, we are born to win. Ako. Ako k'ogezaako okuyiga. Naye ate naye chorus gye mmanyi. Chorus yokka gy'omanyi? Ebirala tonnabikwata bulungi? Mama akuzaala ne taata akuzaala batera okujja ne bakulabako? Iye. Iye bandabako. Mu kibiina mulina emirembe? Tugirina. Mulya bulungi? Tulya bulungi. Musinga kulya mmere ki? Kale zino ennaku ze tubeera tukola. Zino. Bagamba akawunga kazzaamu amaanyi. Bira n'akapokyo. N'akabiini. Okay. Era tokayinamu buzibu? Sikayinaamu. Nga kayidde bulungi. Nga kayidde bulungi ate olabika osala akamere. Era nkasalira. Ne Enjo amanyi okulya akamere? Akamanyi. Enjo mwamona agamba mbu gwe nga ku kamere tozannya. Era sizannya. Oluusi ndya ne ndekawo. N'owaani ani ani gwe ani bw'omala okulya ani gwe bw'okoleseewo awo? Oluusi Namuyomba. Namuyomba akuba ddabo? Bannange kibeera wano. Kaakati ani yaleeta akayimba ke mwayimba? Ani akaleeta? Ani yayiiya n'agamba muzannye kano akayimba ka ye aba akayimba mubamanyi? Nze mmanyi Rema yekka. Yekka Rema gwe mmanyi. Ate gwe? Nange gwe mmanyi. Omanyi Rema yekka? Yekka. Okay. Kati omulala bamuyita Da Ben. Da Ben? Munyarwanda. Osooka tuyimbiramu? Nsobola. Yimba, yimba bannange. Sheshe. Aha. Lesson 10 production. This is love, chair, love. Oh yeah, I feel like I'm losing you. You should know. Ha, forever wanna be with you too. Eh, oh yeah, thingusika. Eh, never wanna give you some time. My sweet mutima. Eh, baby come closer. Eh, nkamanyi konna naye awo wenkomye. Eh, nyimbira mukale ebyadiraza oye. Eh. Aiwe lava uye aiwe iwe lava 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 iyudiye uye nibaza nimuli niwivayukiye gimme love gimme love gimme mon mon gimme mon mon eh, manya twesobola ahihihi. Bannange omwana akakubye konna konna akamazeyo akakubye wali. Banne Rema Namakula oyagala omulabako? Iye. Eh? Njagala. Oyagala omulabako? Njagala. Omuyimbiremu akayimba ako? Eh. Tunula ali mu kamera omugambe. Tunula mu kamera wali eri. Njagala okulabako era nkwesunze jangu. Anti mugambe Rema Namakula ffe abaakoze akayimba bampita gundi omugambe n'ekibiina kyammwe omusabe omugambe tomanya ayinza okuntuma n'enkunona. Rema Namakula ffe abakoledde kali akayimba era simanyi nti oba kakunyumidde simanyi nga kamunyumidde. Mubuuze. Rema Namakula nkimanyi nti ebyo ebigambo ojja bintuusaako era Rema Namakula akakayimba kakunyumidde kuba ffe abaakakoze tewaba omulala akulimba ffe abaakakoze boolabako. Mugamba ajja kulabeko. Jo ndabeko oba nze ogenda okuntwalayo eyo gy'oli. Enjo, baako ky'ogamba Rema. Rema era njagala okukulabako. Njagala nkusange twerabe maaso ku maaso. Era Rema yeffe abaana abakola kano akayimba era tukwesunze okukulaba. Oba ojja oba ffe tujje gwamanyi. Akayimba mwakakoze bulungi. Ye. Sooka omubuuze kuba alina okukuddamu omubuuze Rema akayimba wakafunye. Rema akayimba wakafunye oba kakunyumidde. Oba mukamutwalire. Simanyi. Oba bakamutwalira. Mukasale ku siddi mukamutwalire. Naye kati oyinza mugamba ki ng'omutuuseeko Rema? Nyinza mugamba Rema akayimba kakunyumidde tekakunyumidde. Ne mugamba Rema obwedda njagala okukulaba ku maaso ku maaso neera nkufunye. Maze n'omulaba. Omaze n'omulaba. Rema oyinza mugamba ki kati singa tuwadde omukisa awo tukubyemu akafaananyi bannange Rema tuwadde omukisa. Mugamba Rema akayimba era kalungi naffe era tukimanyi neera nammwe mwakakola kalungi. Naye nange bantemako ku jjambiya kyekyali ekibi ekyange bantema ejjambiya anti omanyi ebyaffe biteeka ku bunkenke. Ku bunkenke? Mukulu ajja kwogerera ekibiina ono. Era nga mugamba nti nze neddirango. Weddirango? Neddirango. Ate akabbiro? Akabbiro kasimba. Ono omukulu ng'ebintu abitegeera. Kati sooka ombuulire ki ekyaliwo awo wamma ggwe sooka otunyumize ki ekyaliwo mu kushuutinga awo sooka otunyumize olwo olunaku bwe lwali. Kyali kirungi naye ng'amasimu gaali gakubirirwa eyali atushuutinga simanyi kuba amasimu ge baamukubiranga n'akyusa ne ku lulimi. Amasimu nga gamukubirwa gamugamba ki? Anti waliwo olunaku baali bagenda baali bamuyita kali nga naffe ate bye tukolamu ebimu bibeera bifu ebimu nga bibeera birungimu. Ng'alina obeerawo. Era yalina obeera kuba olunaku ye teyagenda yagenda lwankya. Enkuba teyatonnya? Enkuba yali egezaamu awo tonnya ne bufuuyirira ne buggwawo. Ne buggwawo. Enjo baŋŋambye gwe wasinga osumbuwa abantu awo nga enjo tokwata mangu bagamba kino enjo. Enjo sooka otunyumize wamma olwo olunaku ki ekyasinga okusumbuwa nga mushuutinga oluyimba? Nze ekyasinga okunsumbuwa nga batema munnawaffe oyo ejjambiya. Ng'era buli nga bwe tukola ekifo mm. batuzzaamu nga buli we tukola batuzzaamu mm. Kati ng'olaba bikooya mm. Naffe ne tusalawo ne tukakola. Director abeera mukambwe nnyo. E asingako ne wano eno waali eh? Asingako ne wano eno waali. Abeera ayogera atya? Gwe kola gwe kyenkugambye. Eh. Ogana namuyomba ndeetere embooko. Eh, birimu embooko. Eh. Bannange ku kabina cwa cwa. Eh. Bannange. Eh, owaaye kibooko ebeeramu. Kale mm. aba tutiisatiisaamuko mm. nga gana namuyomba mm. genda ondeetere embooko kati ggwe mm. eno obeera tukola byagamba kati wona embooko ng'emuliraanye mm. awo nogamba aa kankole ebituufu sagala kukola ate nga nkaaba mm. Ate nze kyasinga okunnyiiza mm. Eh? Mm. Mm-hmm. Twali tutambula nga tugenda eh? Nga bansikasika bansikasika nga binsobedde nga oyansikasika ansikasika nga yansikasika emirundi gyonna. Luli yasooka nansika essaati nensirika nga muyimba gundusika eh, gono nansi abasajja mwakolamu ku mukono eh, twagukola omukono okay. Eh. Enjo kyakutwalira nnaku meka okuyiga ebigambo ebyo byonna? Ennaku ndowooza ennaku ssatu. Nnaku ssatu? Mm. Oluyimba baalukuweera ku ki ku ssimu? Eh. Ku ssimu? Yeah. N'ogenda n'oluyiga baaluteeka ku ssimu yaani? Ya director. Ya director? Mm. Kati ewaka nga oluyiga ddi? Oluyiga lw'eggulo oluyiga kiro? N'ekiro ekiro n'emisana mm. nga nsiiba nduyiga. Mm. Mu kibiina mulimu competition nnene nnyo okukayanira ebyo ebifo ne bagamba nti Angel yajja okikola ne gundi naye asinga yajja okikola eh. Mweri mm. Kati bagenda okulonda nga gwasinze hmm. Simanyi mm. Nange nalaba bulabi nga batwala nze mm. Kati Angel ekirooto kyo oyagala kubeera ani? Nze njagala kubeera mu dansa. Dansa? Mm. Dansa ki gw'otunuulira aba wano e Uganda abakikubye b'ogamba nti ee bannaye singa mbeerako nga dansa oyo? Dansa? Mm. Mu bayimbi muki? Kale mu bayimbi. Mu bayimbi? Mm. Mu bayimbi musirabamu azina. Kale mu badansa oyagala dansa ki? Mu badansa? Siyinza kubakubuulira kuba sibamanyi. Tobamanyi mannya? Mm. Naye ng'obamanyi feesi? Mm. Kati gwe mumbulire bw'afaanana nze mukubuulire feesi. Waliwo ŋŋamba nti waliwo dansa akola bw'ati ne bw'ati nze mukubuulire. Waliwo dansa era mwana muto nga nze mm. atera okuzina mm. awo ku TV yaffe. Mm. Nange ne mmwegomba. Ali mu ali mu triplets? Mm. Mm? Ali mu Ghetto Kids? Mm. Eyazina mu, mu, mu ekikondo nyweza tebakusimasima. Eh. Omulenzi? Eh. Gw'osinga okwagala? Mm. Buli w'omutunuulira obeera awo n'ogamba nange njagala kubeera ng'oyo. Ye. Eh? Kati oba olina okuba n'empisa. Olina empisa? Eh. Eh? Olina empisa obuuza obuuza abantu eh? Abantu bawa respect ye? Ye. Okay. Kakati mukulu. Mm. Gw'ogambye weegomba Fik Fameica? Eh, gwe neegomba. Kati olinayo ennyimba ezizo? Nzirina. Eh, tukubiremuko tuyimbiremu tuwulire. Nkuyimbira mm. Kano katandika kati. Mm. Omanyi omanyi nina ninamu obuntu obuwere obutaano. Eh? Eh. Butaano? Eh, naye nga tetunnabuta. Mm. Twabulikodinga mm. Naye kati bufulumya. Kati okuyimba n'okuzannya osinga kwagala ki? Kuyimba. Kuyimba? Mm. Bino ebyokuzannya bikubowamu? Era nabyo tebimbowa. Mm. Naye nga kuno kuyimba kwe nsinga okwagala mikono kale gyeta. Eh, kati yimba mutuwulire. Mwe bakabejja of course mu mitima gyammwe tuganja alina tetulina lukisa kubasujja waliwo bye mutafaako bye tubabanja n'olumu bye twagala mubiboola tubyogerako ne muteekawo ekibeera mbu njagala mbe fuutuboolo nkakasa nga webiri eby'ekibeera kati palamenti y'abato etudde abali eyo mutuwe ku budde mu nnyanja we tuba nkejje ekyo tekitufuula mabujje. Oluyimba lutegeeza ki olwo? Eh? Lutegeeza ki? Oluyimba olwo kale lukwata ku bazadde, mm. lukwata ne ku batica kale tugeze mm. oluddeyo ku Enjo, kitegeeza olinayo akazina k'omanyi? Mm. Eh? Yeah. Kazina ki? Konna koŋŋamba. Eh, kati gwe nzinirayo akazina konna konna komanyi enjo. Kazina manyi kano eno ne kano eno. Eh, eh, sooka situka okanziniremuko enjo. Situka. Situka okanziniremuko. Aha, akali ogambye omanyi kaliwa? Kano eno ne kano eno. Eh, kazinemu kazinemu ako akasoose ako. Kazinemu nga tolekerayo endabe oba okamanyi. Eh, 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 bannange ate kali eri akalala. Ate kali akalala. Eh, naye obwo Namuyomba tabumanyi. Ajja bubba. Namuyomba abumanyi obwo? Eh, Eh, kale. Bigambo ki bye wandyagadde okugamba maama ne daddy bw'aba akulaba essaawa zino? Mami, era bamaama bange era mbeebaza okundaba wano eno wendi era nga mbatumidde era nsanyuse nsanyuka nnyo okundaba nga njogera bino ebigambo era mbatumidde nnyo nnyo mubeere bulungi. Bye. Nze ebyange neebaza bazadde bange. Taata yasobola okuŋŋamba nti tugenda mu kyalo n'andeeta eno ekitone kyange ne kivaayo era kati njagala kyeyongerere ddala kiveeyo mbeere superstar. Obeere superstar? Eh, nga Nga bakola ku TV, ku radio, biki ebyo? Eh, Oyagala okukola ku TV? Eh, njagala. Mukozi wa TV ki gwe weegomba? Era neegomba katugeze nga ggwe kati bano ab'amawulire besitamanyi mannya naye ng'ate sagala babeera nga bo. Eh, Oyagala obeere nga ggwe? Njagala mbeere nga muyimbi nga mbeerako awo ne bankwata. Eh, n'obeera star ow'amaanyi. Eh, Okay. Osigadde amannya gwani? Shaf Shavins. Eh, abantu mbagambe mukyaleeta ebipya. Mulina ebipya bye muleeta oba mwaweddemu? Bingi. Eh, byo tuleetera ddala. Eh. Eh, omuliro gwambuka tegukka gwambuka bwombi. Mwakumye guli mungi? Eh, Okay. bubiriiti nga 60. Baweddewo. Kale abaana mwana muwala ne mwana mulenzi beebo kansubire ka video kebasinze okubakolera ke mwasinze okwagala boogeddeko nammwe abasinga mwadde muŋŋamba Allan Cruz making sure nti abaana abo batuleeterako tubawulireko eddoboozi. Eh, munnange baana bato ate nga bakola ebintu nga tobibawa naye ng'ate emitwe gy'osinga okwesiga nti mitwe gikwata nnyo. Badirekita we bali bulungi nnyo nabo nja babawaako mu maaso eyo. Eh, kati essaawa zino tugenda kuzzaako Namuyomba naye nga ky'olina okukola tova ku Cruise Exclusive, sigalawo, subscribe and of course genda mu maaso n'okuba nga ate osharingira munno story eno abatabafunye budde ate kubalaba abaana bawala. Rema n'abakola abaana obubaka obuwulidde bulungi nnyo bagambye nti oba ggwe oba bo bajja bo kye baagala kulabako. Kale n'olw'ensonga eyo kansabe nti ojja kuba ate otuusa obubaka obwo. Otherwise Biva Organic be tutambula nabo okuba nga ate show zino zikunyumira zikunyumira bulungi zikutuukeko wonna wonna w'oli. For now musibe bulungi mweraba.